Olulala tajja genda, tajja genda, tajja genda, tajja genda, tajja genda. Tulina akalulu. Tajja genda, tajja genda, tajja genda. Tulina obululu. Ah, kino kyekiseera kye tulina okulwana. Eh, kino kyekiseera kye tulina okulwana. Seera eby'omu maaso tuwona amagombe. Excellency, tukwaniriza nnyo. Banaye, vibe ya muzeeyi, muzeeyi oye! Oye! Muzeeyi! Colonel retired Christopher Wamanya. Who? I am RO 1790, Colonel retired Christopher Wamanya. Bamanya. Yes, sir, Bamanya. Where do you stay? I stay in, I'm the current chairman of NRA Veteran League here. Mzee John Muwaire Kalongero, Lance Corporal. Mukama wange, nayingira 81. Amannya go? John Muwaire, Lance Corporal John Muwaire Kalongero. Kalongero. Nayingira 81, nenyingira Masulita Musikoyi nga nkabandikibwa Kamanda Kutesa. Mukama wange John Kipara, bwe twalinga bwe twali ffenna, nze omu ku bakubi b'ebukalabi nga tututte ensako tugenza okuyamba bannaffe ebukalabi obayamba nga nva Musikoyi ne batukuba ne mukama wange twali naye. Sikoyi. Sali musale. Aha, lindako. Sikoyi teyagenda ka Ekikunyu. Sikoyi teyagenda Bukalabi. Nge nze Sekuya Charles, veteran, senior veteran. Mukama wange. Osibuka wa? Nsibuka Kapeeka Semuto. Wawona. Kajunda. Kajunda. Era, era mukama wange, wali ojja olwangirire olutalo okutandika mu 80 nga Dani Galubigi ye yali campaigning manager wo. Wali olangirira nga mugenda kalonkalulu akasembayo, wankwata ku kibegabega bwoti n'ogamba akalulu bagenda katwala. Eh, naye noono muwandiise n'otuwandika nga olina exercise book. Era operation eyakuba emmotoka ey'emwanyi, sebo, naliko bulungi ne kabandwa. Era wampandika mu 80, watuwandikira tandika okugenda mu field mu 81. Era wampa omudaali neyanziza neyanzeege last year 2024. Byonna bye nakola mbirina wano era babimpa wano era netulwana, nakola nnyo. Wafuna kasenteko? Sinafuna, mukama wange. Era olina omukulu gwe walagira ankubire ampa appointment nzijo ndabe omukulu oyo, tampitanga n'okutuusa kati. Ani omukulu oyo? Omukulu oyo yalabika ye Susan Kasinje, omukyalo oyo commissioner for police. Kasinje oyo yagwa wano kati. Eh, last year. Kale nalweso. Naye mbadde nsaba afande, mbadde nsaba afande enamba eyange weweere nze kennyini, kubanga afande twampandika mu magye, teri mulala. Kale. Batusindika eri eyange kangikuwe 0772. Kale, kanyiwandike. Naye bano abavubuka batusindika busindika eyagikuba ajeyo n'omulala afatanya ukodayo 772 32 61. Wali nga bankobaganya okutayingira, esimu yange ebaginzibako noginzibako, naye nga nkuwenera mutabani wange eri active kati kuba ye bagibye nga ndi wali babansumbwa bagaana okuyingira eri 774. Nnyo nnyo okumanya nti olina obuzima, ojjukira abalwani bo. Nze bampanya Mwanduka Nsimbe Florence, nsinziire Murago Kalerwe, mobilizer team no sleep. Ndi chairperson. Omwana w'abarwana basatu, late Kadeo brigade ya Kanyankore ne late Munubi Batayoga Kagonyera kapiteni. Nere Kapiteni George William Babiira ab'ebuweezu. Muzeeyi bwe watuuka Buweezu ebarakisi ye watureiningiramu abarwani bo yali busya. Nali ndina emyaka 14 nza yalinyanga ensozi nga mbatwalira n'obusera. Kyokka ndi mwana w'abarwana abasatu. Ndi na mwandu wano n'abaana bange bali nsinyako. Muzeeyi nibanyeta Kansiime Florence, ndi nyamwandu w'abaana 6. Ndi omwana nyondi omwana wa Red Brigadier. Nze chairman w'aba veteran Makindye Ssaabagabo. Amanya Sergeant Robert Ssempijja. Wayingira ddi mu magye? Nayingira 82. Wa? UFM. UFM, okay. Bwe nava mu UFM nali ntawanyise ne nnyingirira ekyabakuza mu third battalion. Nze nabeeranga ne second lieutenant Yusuf Kabenge. Nze nabeeranga ku UNIMOG. Okay. Nga nze nnoonya emmere. Ew'omugenzi Joseph Kaweesi ekyabakuza. Kale, kale. Genda otuule. Ennyota Abassaabagabo Makindye baagala obujjanjabi, baagala n'entambula. Bwe tubeera tufunye obuzibu oba essanyu, balina ennyota okubulaba. Ngenda kukwatagana. Bagombe bakatika kalitunsi bwe kagweno ne kagenda. Tebalinga mukazi atategeera ayagala omuzimu n'agamba nti azadde omwana afaanana jjajja owa Ssaabagabo Makindye ajja mu kyotala, naye abapropesa bakwetaaga. Balina ennyonta mpitirivu. Kale, kale. Ya, amannya Solomon Mwesige. Ndi wano ku mukolo ogw'abakulembeze okutegeera ekigenda mu maaso, naddala enteekateeka za gavumenti ez'enkulaakulana. Nabadde mpuliriza abakulembeze ab'enjawulo era ne nkizuula nti churches zibadde bweru mu ngeri information tetuuse bulungi. Abakulembeze bakwataganye n'abakulembeze bannaabwe ne bagenda mu LC systems n'awalala, naye amakanisa nze nja kukubulira amazima, sinaba kulaba mukulembeze oba agamba nti asaba audience twogere oba asomese. Era obwedda mpulira nempulira n'ensimbi eza COVID nti gye ziri mu mabanka, tetukiwulirangako. So ndowooza waliwo gap nnene. Tetujja kugamba nti ffe nga makanisa tetwagala bantu okukulaakulana, tusabira obwavu ne tuyamba. Era ojja kusanga abasumba abeera n'abantu basomesa. Nze nina abaana bempadde scholarships bayitirivu. Kati lwaki abazadde baabwe tebafuna opportunities zino? Naye information, flow of information okuva mu bakulembeze abagimanyi okugituusa muffe, kuba naffe tukulembera abantu, naffe tukunga abantu abawera, kati tebatugamba. We are not involved. Era bw'otuuka wano, how many pastors are involved? Batono. Naye abakulembeze politically bayitirivu, naye ab'amadiini batono. So tujja kusaba information eflowinge. Ekintu ekikulu, the important thing is to be organized. Ekisinga obukulu kwe kubeera nga tweteeseteese bulungi. Because you cannot handle people individually. Kubanga tetusobola kukwata ku nsonga za buli muntu kinnoomu. If we handle people according to their structures, it will be easy. Senga tusobola okukwata ku nsonga z'abantu mu bibinja byabwe, It will be easier. kyanditubadde kitwanguyira. The leadership in the parish obukulembeze ku miruka now know all the homes in the parish. Kati bamanyi buli maka agali mu buli muluka. Now that we have brought programs in the parish, Naddala nakati nga tuleese programs ku miruka. There's no reason why you should not know how many people, how many homesteads have received support and how many are remaining. Era tewandibadde ensonga lwaki omukulembeze yandibadde tamanya abantu bameka oba amaka ameka agasobodde okufuna mu luka gwe era n'amaka ameka agatannaba kufuna. Eri Masuuliita, Amayumba. Eriyo amagombolola ago ge muwulira taata amenya. So why should it be a problem N'olwekyo bubuyina kuba buzibu bwa ngeri kyo to know? Okusobola okumanya abantu bammwe. And then you can know how to advise the government. Era mwe ng'abakulembeze kyandibadde kibasobozesa okusobola okuwabula gavumenti. Like for instance, Ng'ekyokulabirako, they have been saying that the people in the towns are many, baje bagamba nti abantu mu bibuga bangi nnyo. Like your chairman was saying in his speech, Nga ssentebe wammwe bw'ayogedde mu kwogera kwe, that 100 million is not enough. Nti obukadde 100 tebumala. And then we say, okay, Kati ffe ne tulyoka tugamba nti kale, let the 100 first get. Nti kale abo 100 abasooka bo kabasooke bafune. Which means 500 in 5 years. Kiba kitegeeza nti mu myaka 5 abantu nga 500 baba bafuna. Then in the second and third year, the ones who got first will return the money. Then kati mu mwaka ng'ogwokusatu abasooka okufuna baba bakomezaawo. And they will return in the third year, the fourth year, and the fifth year. Baba bakomezaawo mu mwaka ogwokusatu, ogwokuna n'ogwokutaano. So by the end of 5 years, Oluvannyuma lw'emyaka 5, 800 abantu nga 800 in the parish. mu muluka ogwo. Then we can look at adding more. Ate nga naffe bwe tulabe engeri gye twongerako. So therefore, let's really use these structures. N'olw'ensonga eyo bannange mbasaba tukwasaganye bulungi enteekateeka eno mu structure zino. And advise everybody to, like, to instead of trying to have parrots, Era tugezeeko n'okuwabula abantu baffe okulaba nga ffenna tutambulira wamu ko si kubeera na amaanyi gaffe ne tugawuzaamu. Like for instance, we are thinking of the 100 million, Ng'ekyokulabirako tulowooza nti miliyoni ezo 100, we can add another amount for the leaders. Tusobola okugattako sente endala nga zo z'abakulembeze. So you bakulembeze, Nti mmwe ng'abakulembeze don't, aba structures, don't compete with the people, give them, you, this is yours now. Mwe temuvuganya nabali abantu bammwe, bwe zino zijja kuba zammwe. So that we know, everybody knows where to go. Kaakati buli muntu kimwanguyira okumanya waawa okulaga. Now, but all this starts with analysis. Naye bino byonna bitandika na kugezaako kutunuulira ebintu bino. Okukebera. Kyekyo taata. Like doctors. Leaders must be like doctors. Abakulembeze mulina kubeera nga basawo. You look at your patients, Otunuulira abalwadde bo, the people you lead. Be bantu bo b'okulembera. Then you say, what are these people suffering from? Kaakati gwe n'olyoka otandika okwebuuza abantu bange bano kiki ekibaluma. And that's why leaders who don't know diagnosis, they go here, go there, they will never get a solution. Yensonga lwaki abakulembeze abatamanyi biruma bantu baabwe balemererwa n'okuzuula engeri gye bayinza okujjanjabwamu n'olaba batabaala eno batabaala eno. So that's why the other day when I was nominated, I mentioned Yensonga lwaki luli bwe natongozebwa nga akutte flag, I mentioned six words. Nagezaako okunnyonnyola ebigambo 6. I said number one, Nagamba nti ekisooka, peace gyemirembe in the country. Emirembe mu ggwanga. Meaning no war, Ekyo nga kitegeeza tewali kulwana, tewali ntalo, but also no crime or ate law. Nga n'ekyokubiri tewali bumenyi bw'amateeka. This is number one. Ekyo ekisookera ddala ekyo. If you have that, then other things can follow. Kasita obeera n'ekyo ekyemirembe, ebira byonna bigoberera. Now, the second one is, Ensonga ey'okubiri oba ekigambo ekyokubiri is the development. Nkulaakulana. Mara. Muleke kuwubisibwa na kuguumaala. Even if you are not, even if nobody misleads you, but people did not understand, know Ne bwe waba nga tewali abaguumaaza, naye oluusi wabeerawo n'obutamanya. Because in the 1960s, Kuba Naija nahinda mumata mutungu nukuranye nakutunga katuzungu zino. On our farm we collect Let's support wealth development, Tugezeeko okuwagira enkulaakulana, but do not forget wealth. Naye temwerabira nti tuteekwa okubeera abagagga. And everybody, and Bugagga is this type of Bugagga agriculture, Obugagga okusobola okubeera obuyita mu kulima n'okulunda, commercial, okulima n'okulunda ebireeta ssente. It can be ebyemikono, skills like your chairman was saying. Aha, bisobola okubeera ebyemikono nga chairman bwe yabadde agamba. Let's see the Bugagga of ebyemikono, the skilling hubs. Aha, kakati mbadde njagala babala Things come from. Emirimu gyo givaawa? Some people think government jobs are the job. These are, Abantu balowooza nti emirimu gya gavumenti gyemirimu gyokka. these are very few. Ekyo kitono nnyo. Let's see Byamukama. Ozi bye tubeeramu. The issue of the jobs comes up. Ekigambo ky'ebyemirimu kirina okujja. Abaana, young people need jobs. Abavubuka baffe beetaaga emirimu. You need to tell them that jobs come from wealth. Balina okukimanya nti emirimu giva mu bugagga. It is wealth which creates jobs. Obugagga bwe buleeta emirimu. Without wealth, you cannot have jobs. Bwe waba tewali bugagga, n'emirimu tewajja kuba. So you can now see the jobs in the factories now. Kati tusobodde n'okulaba emirimu egireeteddwa amakolero. Let's see the factories. And Kati bongere batulage ku makolero tusobole okulaba emirimu. the jobs, number one, Emirimu kiri kimu, commercial agriculture. Naye nga ate n'ebyobulimi n'obulunzi ebivaamu ssente. Let's create more of those enterprises Tugezeeko nnyo okulaba nga tutondawo ebintu ebyenjawulo ebyo in our area. Mu bitundu byaffe. Amaka, how many homes are engaged in commercial agriculture? Mutugezeeko n'okulaba amaka ameka mu bitundu byaffe agali mu byobulimi n'obulunzi ebivaamu ssente. Now, so that is the fourth word. Kaakati ekyo kye kigambo ekyokuna. The fifth word Ekigambo ekyokutaano is obuweereza, kyekyo kyekyo obuweereza. Services, Obuweereza. Medical, Mwe omuli ebyobulamu, education, ebyenjigiriza, hospitality, ebya ziwoteeri, transport. Ebyentambula. When he carries you, Owa bodaboda oyo bwakuvuga, he has not given you egg to eat, right? Aba takuwadde eggi lyakulya, But he has helped you to move from A to B. Naye ekyo You, the NRM, mwe abantu bange ab'NRM, anybody near you, omuntu yenna ng'akusemberedde, you must say, please, the five words now. Mugezeeko nnyo okulaba nga mutambuza ebigambo bino ebitaano. Peace, Emirembe, development, enkulaakulana, wealth, obugagga, jobs and where the jobs come from, emirimu nawa emirimu gye giva, and then services. N'ekyobuweereza. Now, some of the services are given by the government, Obuweereza obumu bukolebwa gavumenti, like security is a service, gamba nga obukuumaddembe, obwo nabwo buweereza. Police service is a service. Abamannaffe abasirikale, abapoliisi nabo buweereza. Anti-crime, abo abalwanyisa effujjo, anti-crime. Medical, Ebyobulamu, education. Ebyamasomero. But if you handle number three, Naye bw'obanga kiri ekyokusatu kye nabagambye okikutte bulungi, the wealth, ekyobugagga, you have wealth, ojja kuba olina obugagga, but you can also do your own development. Naye ate osobola naawe kennyini okweteerawo enkulaakulana. Like that man Matongo you saw, Kati ng'oyo omwami gwe mulabye Matongo, he has got solar power on his house. Yateeka solar, yateeka amasanyalaze g'enjuba ku nnyumba ye. Even when the government electricity has not got there, but since he has the income, Nankubadde nga gavumenti enatwalayo masanyalaze, naye olwokuba nti alina ekiyingiza ssente, alina ssente ze, so he's able to handle some of the development himself. Ng'asobola okweteerawo enkulaakulana ye kennyini ku lulwe. Water harvesting Okulembeka amazzi on the roof. ag'enkuba ku mabaati. So he has got wealth, Alina obugagga, he can handle some of the development, asobola okweteera okuteekawo enkulaakulana, but he can also handle some of the services. Ate ng'asobola n'okuweereza n'okuteekawo obuweereza. He can take the child to private school, Asobola okutwala abaana ku ssomero the private, ag'obwannannyini. the issue of the markets. Ekigambo ky'obutale. Who will buy our products? Bwe tunaabikola ani agenda okubigula? This one we shall talk more as we continue in the campaign which is coming. Kino njagala bakakasa tujja kugenda nga twongera okukyogerako naddala mu kampeyini ze tugenda okutandika. But for today, Naye ku lwaleero, ebitaano, five words. Ebigambo ebyo ebitaano bye njagadde nteekeko essira. In the government health centers, Naddala mu malwaliro gaffe aga gavumenti. And later on we shall have to talk about the charges of school fees in government schools. Ate tujja gezako n'okwogera ku kusala ebisale mu masomero ga gavumenti. Should the government service of education be free or not? Obuweereza bw'okusoma kw'abaana bubeere bwa bwereere oba nedda? Mu masomero ga government. Naddala mu masomero gaffe aga gavumenti.